Bana Uganda owe, bota zukite, chibuka ya bagamba, dalwe bote ya zukite. Bwendoza ku Uganda, sasiro mugenzi tata, anti yafira muluweru, mulutalo wabanyanya. Kucharo kapekao, nge mundo eseko uteza, tata webaga mochera, galwa na nulisi, karika sera kakachuanu, obaka njite sasake, mkaluru kechinana, ubotenga ya kakaba, Museveni nasituka, na vinyonyo la batata, ukugenda musikeru ilu, bijeko mujambulunu, ebyabao, gavana Uganda tebesa zemu, haba yekirani bawamba, iroboti na fumesi. Wabuleche nyamiza, gono ya fane wa muzika, azuki dali Kampala, bamula vya fugatuluni, basi mpawa talikaba, lulimwe ya tambu janga, kakati alimuduloni, asanja gavantu wenti. Gavumenti zukuka, kota vantu wabaja mwenjala, erane maseba uya, tusabuwe kujungula. Atambuli ya mbuloni, atamuka mwenye kuno, tulimu kutio kususe, ibali uwe ya mbuloni. Abantu bati wanga banyi, nabata manyi doma itile, polisi na maje musituke, uloni zino muzitaize, kaka sobote ya zukira, no mutima gomubi, buwatave chikulibwa, ikuanga ligenda kupira, bintwe byali weru weru, usawe nubi tulaba, gabantu bulu ganda vita, musezi che aloga fe, musei kakuta tuyambe, umusajyo nataizibwe, umoto kaze duloni, kastobi tegeti, ebintu bya kulwanya tata, usawe nubi tulaba, muntu chali nokutasa, emberi neteke, nemizimwe jireru weru, jiri muna kweta rojeka, buliwe jirengera duloni, chafuse chekamu. Abantu bawambibwe Uganda, mumotoka zobote duloni, zekubide kumuzei, okulewe chamangu, nebazaba na dini. Aba kubye ndulu batata, nekabaka wa Buganda, twe yanziza nyo bafi. Gavumenti zukuka, kubota abantu abaja mwenjala, erane maseba uya, tusabuwe kujungula. Atambuli ya mduloni, atamuka mwenye kuno, tulimu kutio kususe. Ebintu ebyali byakoma, bangi be bamenya amagumba, era n'abatisa emitwe. Tuli baluganda bambi, gavumenti situka, kuba n'ebyaga mu Rwanda, nabyo byatandika bityo. Tuli mu kutya okususibwa, isezebula yattibwa, era duluni z'abano, ze zaamumiza omusu. Waliwo nedda bukabini, kuno kasato mwe yawambirwa, ebyamutuuka gombu wange, bwabinyumya tewebaka. Serunga ya muganda wange, ebukala jiwe twasoma, bamutisa masasi nga tulaba, ab'omu lusenke bababuulire. Twakuuma ebubya isa abasajja, abasamaliya bo ne babunoka, ng'ate bo kibumba kya mpisi, muntu Juma ayise okubanyula. Bobo teyazuukidde munyiivu, gavumenti mutaize, n'edduloni z'omukwate, twakuwa obutemu bwe. Abasajja balese amabuji, n'abakazi abalina embuto, muzeeyi kakuta tutaase, tuliira ku nsiko kati. Njagala nsaba abayimbi, ebyalaavu mubiwummuze, tusooke tukuse drone, buli asobola giyimbeko. Nalongo mwendo awokudda, waliwo abannondoola, ng'okubira mu kubuuma, era ne Kenny omubuulira. Munnange mwendo awokudda, waliwo abannondoola, ng'okubira mu kubuuma, n'abegombo babuulira. Naye ndese mbagambye, tyenensi tekungulwa, abatuyigganya mumanye nti, tuyitira mu buyitizi. Abatandabye mbagambye, ddala obote yazuukidde, kale buli alaba duloni, asooka agyekuume. Gavumenti zukuka, kubota abantu abaja mwenjala, era ne maseba uya, tusabuwe kujungula. Atambuli ya mduloni, atamuka mwenye kuno, tulimu kutio kususe, ebyali.